Omusambya, the Nile Trumpet. I go to the NileTulip. Munascience we write Makhamia Lutea. Gutyo gufanana muwanvu manya kuwanvuwa gutyo. Bwe bayita omusambya kola byago bye bino nyakamuli nokagudde n'okugwa bakano eso gwe bayita omusambya. Musambya ddagala aba gukozesa nnyo mu treating skin infections, the sores ne itches ku mibiri gyaffe. Ddala ebikola bino bigatta ebbaaka y'omuti n'obipoundinga n'okola ka juice ako oba ka paste nga bakozesa nga lotion noba nga okerabingako babikola ddala bulungi nnyo. Itches obwo ne buvaako infection wo skin. Ate era muzisowazo sogatta ebikola bino nga biri wet birimu oluzizi abi applyingawo ng'ogasseeko kibandage kati wansi wakino kikwano kigattayo wansi itches zijja genda zivaawo zisowazi. Then elephantiasis ne odema amagulu ago nsonyiwemu biyambako mu kujanjaba rheumatic pain era mu zi condition ezo tuyita omusambya. Era aba toothache ennyo nga liruma naddala mu baana bikola nga bigago ku mannyo. Ate emirandira bagikozesa mu preventing abortion. Era omusambya guno tugukozesa mu traditional base. Tugigatta n'emiddo emirala tuba tunaaba okweggyako ebisiraani mu byogero eyo mu kwekiriininga. Migaso emirala omuti guno bagukozesa engeri gye guli nti guli so soft ate era nga guli easy okusowinga ate nga guwangaala guli durable nnyo ate era guli resistant eri termites. Bagukozesa nga timber, excellent timber. Ndaba ab'embaawo ba carpentry mukola zi interior zaabwe ezi cabins. Omuti guno bagukozesa nnyo guno gonda nnyo. Era wuudu yaayo bagikozesa okukola fuel n'okuproducinga amanda amalungi. No gwe bayita omusambya. What the Nile Trumpet tree or the NileTulip. Abandi baguyita Slala tree. Munascience naguyita Makhamia Lutea. Ego wamaanyi nnyo ebyogero preparing ekyogero kweggyako agasiraani naaba omuti guno ebikoola byenge siteemu ezo zigattemu n'emirandira kijja kukola bulungi nnyo.